BBS Telefina tuwayo kubanga tubaweleza muri mpereza yonna eyo mulembe kutukedda ku muntu asembayo program embera yo mugoteko kunako lwa twasembo dikutigenye tujja no tulukira wano paka wano ekabalole okusoro kubanga tufefeta baganda baffe abawanga lya mumbere ne eyo mugoteko tutukedda wano ekabalole ngembera ya kidedde wabata tujja kusobola kubanga tulemererwa kubanga tubaweleza muri mbera yonna okusoro kubanga omuntu wasaba sajja kabaka mtu sake dobozere nokutulambulira bula mukibe bawangaliramu ebuyi buli munsozi bwe bwakabaka bwalenzururu baganda baffe abako njo je bawangalira muchonga wazimba mayumba kunsozi ne bazimba neze kabuyonjo enkuba wetonya ne batakazami nakulukuta kazami nage na mumyala nage na mumuga ateranga abantu abasinga ebuji buno je bafuna amazi baganda bafe bano bafuna ebirwadde bingi erange embera iyo sinunjo kusinzira ko bulamu bwa abantu bwe bawangaliramu erude mu nsozi awamu ne wano wa mutoro mulangira kavulu kenethinga twagama tudewa yo kweleza abantu agatu ayo bulamu bwa baganda bafe bano abawangalira mu Fort Portal waneka balole mbira chi bawangalira mu kumulonde gono kongereyo Uganda yensi yaffe mwetusibuka mwetulabi densinga yetoloola mukuva mu buto nga n'abasinga obulamu bwe bawangaliramu ebule n'ebweya bwamugoteko mu mambuka ne mu maserengeta mu buvanjuba ne mu bugwanjuba wano mu Uganda obulamu abasinga bwe balimu bwamugoteko si bulungi bwetaaga okunyulula ate ng'ensi gye bazaalibwa mu Uganda zaabu ejjude ebyobugagga omuli amafuta zi gold zi silver emigga awamu n'ennyanja ssaako n'embeera y'obudde etasangikasangika mu mawanga amalala mangi wano mu nsi ya Mukama Katonda. Abantu bangi bazaala ate nga ne be bazaala nabo bakula ne bazaala buli lukya naye ng'obulamu bwabwe bwe bazaalibwamu bwa Mukama Katonda jangu tuyambe. BBS Telefina tutuuka abalagi batatuuka mu buli mbeera yonna olw'ensonga nti tufefeta tumanye tutegeere obulamu bw'omunnayuganda awangalya mu mugoteko nate era tutambulira wamu n'ekitongole ekya Ssaabasajja Kabaka ekya Kabaka Foundation okusobola okuddaabulula awamu n'okutumbula obulamu bw'omuntu wa wansi mu buli mbeera yonna n'olunaku lwa leero olw'okusaba kw'abangi twakutemu ddene ne twolekera mu bugwanjuba mu disitulikiti y'e Kabalole mu Fort Portal ew'Omukama awamu n'ew'Omusinga ow'e Rwenzururu mu nsozi z'e Rwenzori nga tufefeta nga BBS Telefina tukutuuseeko obulamu obw'abaganda baffe abawangalya mu bwakabaka bweyo na bwe kityo BBS Telefina tetwalutumidde mwana twakutemu ebyanguwa ne twolekera tusobole okulaba obulamu bw'abaganda baffe okuva mu kibuga kikulu Kampala okutuuka mu kibuga kino kye Fort Portal wawera wakatemerero ka kilomita 311 n'obutundutundu obugwamu era nga zino ziwerera ddala mayiro 1093 wano okuva mu Kampala okutuuka mu bitundu bino ebya Fort Portal mu disitulikiti ye Kabalole kikutwalira essaawa 5 nambirira n'omusobyo era nga bingi by'okubako ekimunye ebyobulambuzi ng'oyolekera mu bitundu bino kigambibwa nti Fort Portal ebalirirwamu abantu abasoba mu 500 omuli abaana abato abavubuka awamu n'abantu abakulu era nga ku baana abasinga bawangalya mu bulamu obw'omugoteko okweyimirizaawo bingi ebyenjawulo bw'otuuka mu disitulikiti eno ey'e Kabalole okugeza baganda baffe abasinga bw'ennyumba bazizimba mu nsozi zino eza Rwenzori era nga n'embeera y'obudde mpeweevu okusinga ku Kampala awamu n'ebitundu ebirala nga bw'omanyi nti embeera y'omugoteko yoteggwayo n'ab'e Kabalole nabo baboyana era nga balina okusomozebwa okungi naddala mu by'obulamu mu by'emirimu mu bavubuka awamu n'embeera y'obudde ekyukakyuka buli lukya n'ebirala bingi ebibalemesezza okusobola okutambulira mu bulamu obulungi nga munnansi w'eggwanga Uganda era bano batuviiridde ku ntono ne batunnyonnyola ne batubuulira obulamu bwe bawangalyamu mu Fort Portal awamu n'ebitundu ebirala mu disitulikiti y'e Kabalole wano Fort Portal twali tuli bulungi nnyo abakulembeze baali begatise wamu nga bakola kintu bweki bweki naye kati saawa zino abakulembeze
buli omu yesika ayagala kukulembera buli omu yesika ayagala ekifo ekyo naye bonna bene nabe eri abeegira batya n'oba otuuka mu ofiisi gaabwe onoowaawa notakwatigana n'owaawa owaawa notakwatigana n'owa kati ekyo kyekisinga nnyo okutawaanya nnyo abantu be Fort Portal naye singa babadde beegase kuba kintu eki kimu Fort Portal yaffe yandibadde bulungi ate walaba ne emyaka y'emabegaawo twali tukwata ekifo ky'oku ekisooka mu Uganda yonna kakati saawa zino buli omu yeesika buli omu yeesika ekyo ekyokwesikambula kyekituleetedde ebyobuyonjo okuba bifu ate ekyemirimu kyo bwe kiti kubanga na wano wennyini tulina abavubuka bavudde Kampala okujja kukola wano mu galagi okukola mirimu obwe etyo oba nammwe kennyini mwavudde Kampala mwajja eno naye neebaza nnyo mmwe abaterefayina ekyemirimu kyo bavubuka bakeera ate bateekamu nnyo amaanyi naye maama sente za wano ekisooka ebyobulimi kasooli baamusaze nnyo kati kiro 10 mwaka ogenda n'olima ennimiro yo n'oteekamu miliyoni ngezo okutunda mu 900,000 awo osasula looni olima ennimiro yo oteekamu ebijanjaalo oteekamu miliyoni 3 ate okukungula ojjamu 500,000 abaana baba bawerera kakati ekyemirimu eki nammwe kennyini abaterefayina mutuyambe bino bya producer byaffe wano biri bubi nnyo mu Fort Portal okusinga ebisinga okunyigiriza y'embeera y'ebyensimbi nga bw'eri emitambula y'ebintu emiwendo emisolo naddala mu mayumba mwe tukolera n'emirimu engeri gye gitambulamu so weesanga nti embeera enyiga omuntu owa wansi okusinziira emiwendo gy'ebintu bwe giri so omuntu owa wansi anyigirizibwa ebintu ebimu ng'ebingi tebitera batuukako mu budde olw'embeera y'ensimbi n'emisolo n'abalala balemesebwa okukola olw'emisolo gino gya layisinsi biki biki so neyesanga ng'ebyokukola amayumba bagavuddeko ayiyizaawo abavubuka bangi abawangaaya mu bitundu byeno beeyiya okusobola okweyimirizaawo naye nga n'obulamu bwe bawangaliramu bwakwetetenkanya okufaanana nako ne bano abawangaaya mu migotteko gy'e Kampala abamu batambula ne bagenda e Kampala era lwakunoonya kubaawo kuba standard y'e Kampala si ye Fort Portal naye nga singa ne Fort Portal eyongera okusitulibwa abakulembeze baffe ne bongera okuyimusa emitindo egisobola favoringa abantu ba wansi n'emisolo ne gisalibwako egy'obuyumba obupangisibwa okunyigirizibwa okwo nga buli omu asobola okwetandikirawo ekyokukola kiyinza oyamba abantu abangi obutaddukira mu kibuga omulamu gwa leero njukirako kwemabega awo nalikw'e Kampala eyo okuvaayo okujja eno okukola Jennifer Musaina kantiki yayogerako n'agamba nti abavubuka bw'obanga tolina kapito wa miliyoni 4 oba 10 Kampala mugifulume so nga ate abavubuka abava eno ne bagenda e Kampala okuyiiya embeera ne baleka emirimu egyandibadde gibayamba omuntu n'ava eno nga talina yadde n'ekikumi n'agenda e Kampala okuyiiya so nga ate muno mu byalo mulimu obulumi bw'osobola kukola n'obanga okola ki tusobola kweyimiriza okusinga okugenda e Kampala enkya ne bakukwata kireereesi so nze ng'omuvubuka nandibadde mpa abavubuka amagezi abalaba tivi ya Kabaka BBS Terefayina nti bandibadde bw'obanga mu Kampala olaba tolinamu mulimu gwonna gw'osobola okubanga okola vaayo jangu eno mu byalo yadde embeera yo si nnungi naye osanga oli alina akapolotika ndooza eno embeera ogirabye enkuba gy'eri omusana gwaka wegamba ekyokulima kyo tetuyimiridde bubi naye ekisinga okutunyigiriza kiri kimu nti abavubuka ba leero abasinga tebaagala kukola osanga oli ava wano oli namulimba lemba tugende e Kampala ogenda otunge engaato owetika emigugu bigaali biki biki so nga ate eri e Kampala saawa zino e Kampala ya leero nze nga bwenda aba tivi ntera nnyo okulaba ku tivi nendaba embeera eri mu Kampala nze nandibadde mpabula abavubuka abakyali muno mu byalo tebakulimbalimba nti ogende mu kibuga nga tolina mulimu gw'ogenda okukola yadde embeera mu kyalo si nnungi naye ng'ate mu kyalo osobola kubeeramu n'okuba amatafaali n'olima ku kabegi then waliwo ebintu bingi by'osobola okubanga okola niweeyimirizaawo okusinga okubeera e Kampala enkya ne bakwiribya saba simanyi otembeya kantu ki ne bakukwata ate aba KCC ekukutte ebyo byonna ndaba abavubuka bandibadde bajja eno ne twekwata ekyalo kyaffe ne twezimba ne twezimbira mu byalo byaffe wano ekyenjawulo ekiri eno ekiri ekyawulo ekirira ekisinga ate e Kampala
nti eno ensozi za fezo zolaba zino lwenzoli zivamu amazi agalinga gensulo agawukana tena gane suweji ya fezi manye ze Kampala agamazi agava mu nsozi awo gabera mayonjo koko okusinga ate bine zineze gundi suweji ze Kampala amazi geno gava mu nsozi mayonjo ero sango muntu wenu amazi agavya daliti chimweta kisagafumba asena busenyu wali kumudimu oba mugundi nanywa kubanga go gajanga gali fresi na yecho techandi mazi kubanga tekuli ko gamba nta mazi gaba fresi nandi bade ntwara okuwabula abantu nti ada mazi gava mu rusozi bagamba nti gava mu rusozi kubanga ntu ne kizibu cha Ebola atenga tuliranye Kongo nti so abantu bayinza kulwala eyo Kongo ate ne babanga ate bali eyo mu nsozi amazi ne gajje eno olusa ate bulwade bayite de mazi kuno kubade kuli ngo kuwabula nandi bade saba abantu nti ada mazi gava mu nsozi zaffe kirunya government amazi go yagatu watugaina adaba mwa bitunde mutebina naye mbade ntwalo kwabula kuno tubademo kuemala nyo gamanta mazi agava mu nsozi gaba fresh bayigo kufumba mazi banywa mazi amafumbe kwegamba tusobola kubanga nafe tuwe kuma koko bulamu bwafe tulimo kutuna nyo government embera yo mugote ko chenye tukola kubanga tuba weleza muli mpereza yonna eyo mulembo kusobola kubanga tuba fefetera mutegero bulamu abantu bawangalira mu wano mu Uganda unako lwalero nga tubagesesa ati tuli wano mu kabarole wano effort okusobola kulaba bulamu kiba nafa abali erudde eno ngeche je bawangaliramu nyagala nkoleko mulango wako mafika tini nyo utukomawo tuingene embera yo mugote ko tovao.